Zewa so Emmanuel, mjewale ko jemkuwa saganya, kanusubile mlevulunji, tusinzida kuyugana na lifestyle, okubanga tuliziganya, wanuku lifestyle tukutusako, eventi weneifa, mbulambu wabuli jo, sivya entertainment yoka, wabula nebe vikugasa, tugeza kubanga tukutusako, mbela nga wanga wabuli jo, Zewa so Emmanuel, nkula nendigawe Cliff Sally, isako, niti mwesigade, agama cho mchala Bobby Williams, ngori Kuwait, wabula mbugamba kucha. Kakati, Rose Construction ziri kuziri wa msambu, mnana mnana chinana mnya, msambu mchina mutano. Njaga la tutunulideko ku obutakanya obuli wakati wa ensi za Afrika ne China. Yes. Mwaga tege deko tiba na Uganda banji na wafilika injeno. Baba deva ni mpugogwa mubanyomba e China. Bago wama yumba kibasula mcha chisoka. Bali kustutu kubeba kangaka saa clips mbade mzeba kazura ningensio na China batabu kidaba guida baga na mguida furume. Ezemu kusonga zemfunye yoko China baga amati ya guida bano katimbubi bali mwaka lwande. Eda batuze bali mbego veda bayambi wako ne police at the point. Ngovudao walo nipo jenaro deko nti walo abasaja wafuka wabida wa Nigeria. Ezemu kusonga zafu deko nti baga kubanasi. In fact, ngofute kao, ababili avuka ba Nigeria, batu loka mkarantini, nga wainaka wa coronavirus, chino chacha kanya ba China, nati mwaga tusiga ulande. Then, ni wabaya na wafuka wala, omvuko om Nigeria stiru, ya kuba nurse, mduwa lido. Akatamika sana sana, mubinyo, chino ni chinyiza, aba China, na abantu wabu, jino wagamba, fili kamuna sotuma njini wafe, mfurume mgeni. Awuduli, nisonga njini vili omuza aleta, astuwai aba filika, niba ni Uganda, bali mkubo na abona bagoga. Botu nilie mbele amwe bali eri too bad and too miserable. Ndiba anji basula ku streets bagobe dama yumba gawe. Ndiba chakula. Okusenza kubia tegedeka wifes China so far. Abafirika abatufu. Abatufu. Abali China. China yega mibanyi abafirika yungu mimega. Nia. Nga wanawena ne visa. Nechi gambi umu China mulimu afirika mtuwa limega. Chitekiza afirika mtuwa longei na. Muka kaga, tibaina visa, bali yungu mbenye wa matika. Nkumi ya nia, government China gamba yuvi kulachi, beimanyi. Omuti ya ni agado kumanya, China ni Afrika, chichi, echiri wo. Kubanga nene wafikati, aba president aba singu watanusu kufayo, na wakulemeza venja ulo kufumi lida, echikola China cheta andise, echoko babantu bayo. Mwarabye minister w'ensonga z'ebweru mu gwanga li Nigeria yavuliyo natabukira ambassador wa China bubinyo ni bamukunya ku nsonga lwaki anyonyole lwaki abafirika bali mugobwa era ne munsezi mutanso okuli wanga abafirika bagamba nti abachina bonna basituke abali munsezo badeye wawe abaffe kino kituleka ludda wa China ne Africa zali zaafuka kitole. Abafirika naba China bakola nnyo mukwano munene nnyo. Nnyo nga bw'okiwulira. Era kino kyakyankalanya nnyo China okujja mu space. Yakyusa dimension y'abafirika bonna abasinga obungi. Kuva ku basuubuzi kutuuka ku bakulembeze. Buli gwe nakusaidia abasuubuzi, China yenze esinga okufulumya ebintu bya layisi. Era ebisinga okutundibwa mu Afrika. Olw'embeera zaffe. Tibasobola okumanya nti Omufirika tajja kusobola kukwata Nokia original ne bamukolera Nokia ekicupuli. Bama nyato Omufirika taja sura kukwata Samsung yoriyoti gino ni mamuwe mjiamu. Bama sura kuchimanya ndi Omufirika taja kuambala ngato za bay, aja kuambala masanda na zoni wazikula. Bama nyato Omufirika nizo ukulimu kuambale suti yevet take ni mamuweza mwe suti yefane ya watake. So bintu bingi ya bini Muafrika wano, nga bachaina wabi targeti inga au kusiza kubayi ya fe. Ndi wano Muafrika sura kukwata smartphone kumituwala asatu. Ngekole meri mjia jimu ni smartphone Omufirika jia kuwata. Kukakadeka mune chitundu. Ndiyo tegeleke sabulu nyo. Tibaso wakumanya maketi yafe. Era ni watu zingako. Era wa subu zilo na nivole kila China. Ule songa di wade wafe bintu. Ebi ala isi. Atenga vili kutunzi. Nga Afrika solo pigula. Kula China. Tusobudo kufuna makampu ni manja gaita masimu muno. Maiti di funyo. Ntibuli mtu wala solo kuate simu. Kula China. Tusobudo kufuna vitu vinji nyo. That is in general Africa na Uganda. Betufa nduke na kusonga za politics. Luachi aba China na aba Afrika. Baku watakana nyombi ya mufuzi. Abasajja abazungu, baba denga wafuga bubinyo wa Afrika wano. Aba Amerika, aba Angeleza, aba Faransa.
bakiriza nyo mchapita democracy era bobera president bagala ofuge bisanja bibiri bisatu binove bisatu bibiri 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 ngabovako kino era Afrika banji badenga bakibona aboneramu mubalabi banji bakubiddwa okuli ne Gaddafi n'abalala olw'okulemera mu buyinza. China weyajja yo negama nti nze saagala kumanya wa president w'eggwanga A afuga emyaka 35 yamanyi, wa president w'eggwanga B afuga emyaka 4 yamanyi. Nze njagala kintu kimu, oba ofuga abantu bono bafuga otya, oba tona democracy gwe bafuge nga bw'oyagala. Nze njagala kuzimbira nguudo, njagala kuzimbira malwaliro, kuterewa amasomero n'ebirala. China nebanga ensonga ez'ebyobufuzi bya mwanga ga Afrika yabijjamu enda nebanga tekyazigoberera. N'olwekyo kino kyafuusinga ba presidents n'abakulembeze ba Afrika ab'enjawulo okubeera nga bagoberera nnyo, bakkiririza nnyo mu President Xi Jinping owe China, kubanga tabalondoola. Oba gwe Kagame ngo bafuze emyaka abiri, bizibu byo. Gwe Kasookola gane mbyenfuna. China okuwa emitima gy'abakulembeze ba Afrika yatuka ekiseera nebeera nga bwe kuwa sente nti ekuwadde akawumbi ka sente tekubuuza ogenda kakozesa ki, ekakuwa gomanya oba mukabbye mwe mumanyi yo nga tebayingirira. Tebadde nga zino nsi z'olaba Amerika yingira newalala nti bwe bakuwa sente olina okuziwa accountability. Ekyo kyekimu. Ekyokubiri, bwe bakuwa sente zaabwe bakugamba nti zotuzikuwadde ne twagala ozikozese kino ne kino ekitali kuba China, bwe olikuwa sente it's up to you. Ne baba nga baguze emitima gy'abakulembeze ba Afrika bonna era abafirika bangi ba president baadde nga basituka ne bagende China okusooka nga bakukula deal na ba China bano. Era bwenjogera kati projects nyingi nyo ziri mu Afrika ne mu Uganda wano ezikolebwa ba China, believe me or not, engudo zonna contracts zonna zoulia ziri mu ggwanga ziri mikono gy'aba China. Amaludo gwe nagazimbibwa China bagazimba, business ezisinga obungi ezituganyizibwa ziri mikono gy'aba China. Lwaki? Lwankolagana gye bateekawo etali ngiriza musobaniza abakulembeze ba Afrika ne bajagala nnyo. So nno twafunako okulabula emabega okuva mu Amerika ng'egamba nti Abafirika mwesigulidde ku China ne erimu kubatega bunyeebwa. Obunyeebwa bwe buliwa. China ebadde ng'ewola Abafirika sente naye ng'ewa ezimalo zibawola tebabuuza, tebajjaako amagoba, tebajjaako magoba oba tusasudde gw'amanyi. Abafirika bangi nnyo China bebanja sente to an extent nti bwesalawo ebagambe nti Uganda mpa sente zange, Kenya mpa zange zenkubanja, Tanzania mpa zenkubanja. Ekitonde nnyo kyoyinza okukola kutundayo ggwanga lyo ne baligulako ekitundu. Nti amabanja ge batubanja mu Afirika tetusobola gasasula ne giba myaka emeka, sente nyingi nnyo zebatubanja. Amerika yalabula Afrika ku nsonga zino ne Afrika ne bakitunuulira kyamuli. Awo tutuuse so far. Njagaza okulaga ebiriwo. Trade oba ebyobusuubuzi wakati waffe ne China mu mwaka gumu gwokka, omwaka 2019 twasobola okusuubulagana obukadde bw'ensimbi obuwera billions US dollar, US dollar billions bibiri mu munaana, 208 billion US dollars ze sente ezaali traded nga China zitutte nga n'Afrika bakoze ki, ezaakozesebwa kugaba ebyobusuubuzi byayingira mu Afrika ne sente ezaali accumulated billion bibiri mu munaana eza dollar. Kitegeeza trade ebadde y'amaanyi nnyo era Amerika bano n'abazungu tebagala China olw'ensonga China ebadde ewambye nnyo Afrika. Kati we tuli wano Abafirika banga Abachina banga banaso tugobaganya mu nsi zaabwe n'okutukubisa obubi, kitegeeza olunyafa lugenda kujja. Olunyafa we lujja fena tufiirwa. China ekisooka efiirwa akatale keina mu Afrika kanene nnyo ekyo kimu. Afrika naye begenda kufiirwa ebintu ebijja mu Afrika ebyalayisi. Kitegeeza ki? Tugenda kuddayo ku level kwe twali nga tugula ebintu bya bbeeyi, tugula emmotoka za bbeeyi, tugula amasimu ga bbeeyi, tuddemu tuboneebone. Eyo possibility weeri kubanga ensi ezisinga ez'abazungu tezituna bintu layisi. China yebadde tukwatiridde so far. China bwe tujjako engalo kitegeeza ki? Abasuubuzi bangi bagenda kusiraana. Kitegeeza ki? Nti zo China naye efiirwa akatale keina akanene nnyo wano ne sente zetufunamu ennyingi. Naye naffe nga Abafirika tubuka kuba tufiiriddwa. Omuchina bw'atabuka ajja kusituka agambe buli Mufirika waali njagala sente zange zinakuwola. Kitegeeza ki? Nti ojja kulaba amawanga Afrika mangi nga gakutte ebyobugagga byago omuli ebiryombo by'ekolodi, amafuta n'ebirala nga babikwasiza China okusobola okuba nga yebiddukanya. China yeesasula sente zaayo zekola ki? Sina kindi, ezitanda byabugagga bakwata amawanga bagatundeyo
okwale district 3 nti nkute Mbarara nkute Kampala ne wakisonzi guziza gwe China gwazi dukanya kati okusoka wange mara ya mabanja gayo gebanja Africa wanono wetuli ekyokola kiri kimu kyokka kusaba president Swafe kuyimirira ku bigere byabwe bakome ku ba China abatulugunya Afrika mu nsiza naye aba China bakoze official statement evude kupuku minister wa bakola ku nsonga za external affairs obeze bwensi ya China ne bagamba nti bo ngaba China sibe bali mugobaganya abafirika waddenga kino prime minister abachogedde naye ate utuli akustudisa zigwe na maso ezenjawulo olabanga abafirika polisi ya China ne banamateeka be bali benyinyi mugobaganya abantu be bali mukuyamba ko balandload okugoba bachi abacha abantu mu nyumba ezo ti polisi eri mukuba abantu masasi eri mukuba kuba emigo eri mukuba kuwata bali mu pagalira goba kutema kusubira mu nyumba nereko konero ko nebokeza ko nebirala tuna kwesabira bwesabizi nti ate ebintu bya xenophobia bino racism ate obireme kola ki kubaona bagamba instead bela kye kimu oluvanyo lakako kanaka corona virus this world will never be the same ebintu bigi bigenda kuchuka olobradde uno ngabitandikiddewo kati ne muze kibuzo singa kauka kano kali kava mu Afrika singa mwe nabale bulate babago bayonda niyo mukama mukuru anti akauka kava wabo kati bale mukusatira nako nze waso Emmanuel tubera ku lifestyle tubale tuzita itamu kusongezo mumanyi bane Uganda bana feje bawangalira nobulamu bayitamu.